Jebaleko jona jemutu sake ngalo habalunja waga rajemu sinzira hukube nangate mumpuliriza. Kansubile nti bulichimu chitambulira ddala bulungi mwabayita mu bizibu ebyenjawulo mbasasirako mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Abakuzizza amazaalibwa gammwe olunaku olwaleero mbaagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe. Nsamyo gy'abagenzi Katonda gy'omuze mirembe agiramuze kisagumye emitima abakaba enganda ssaakati n'ab'emikwano. Manya nze omumbejja Aisha nasolo obutereevu mba ntuuse okubeera ng'ate nkutuusaako ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kye nkusaba kiri kimu subscribe nga teka kakadde olimu okubeera ng'ate omissing out updates. Yes. Naye nga mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala kitalo nnyo kitalo ddala ekyokubeera nga omukulu abadde amanyikiddwa nga Kirungi Kadiri ng'ono munnange abadde ssentebe wa disitulikiti ye Hoima. E munnange ono n'omukuumi we bafiiridde ate mu kabenje akaamaanyi nnyo nnyini ddala wali ate e Kateera ku luguudo lwa Hoima ne bafudde mu kiro ate ekyakeseza olunaku olwaleero. Kati nno munnange tusabye mioyo gyabwe Katonda gy'omuze mirembe agiramuze kisa agumye emitima abakaba enganda ssaakati n'ab'emikwano. So ng'ate ebyo tubitadde ku bbali ekinajjukirwa nti munaku nga bbiri emabega waliwo akatambi ate akabadde katambula nga kiraga nti munanga abadde yeeyita omwami w'omuyimbi ono Winnie Nwagi. Ayina obubaka ate bwe yaweereza omuyimbi Chozeni Brad ng'amugamba amuviire ku mukyala we era nti ayina investimenti ze ez'enjawulo zaamutaddemu era nti munnange ayina ebyenjawulo byamusuubiramu so munnange ng'amulabula agende maaso n'okubeera ng'ate akola ki nga yeesonyiwa mukyala we oba si ekyo ebinaddirira byonna byonna tamunenya. Kyemanyi akatambi ako ffenna munnange twakafuna. Kati nno tubadde tukyali awo ate munnange ne tufuna akatambi nga bano aboogerwako ababiri Winnie Nwagi ssaakati ne Chozeni Blood nga munnange omukwano gubasaza mukabunga naawe w'obalaba essaawa eno ku screen yo. Kati nno munne ebino tetumanyi wa gye bigenda kuggwera wabulanga amaaso ku lutimbe byonna byonna ebinaaba bigenze maaso butereevu nja kuba mbikutuusaako waneno naye nga bannange ebintu si byangu n'akamu n'akeddagala ekugamba mu katambi balaga nti bali mu kulumiza ddala balumya. Sibi yangu na yenga bibi ate bigena maso mwanga ya tu Uganda. Songa ate na vyo tubitade kubali. Waliwo emu kundiga za Pasta Bujingo. Ate vudeyo ne mulumiriza munnange okuwemula. Hiranga agama antisenga ateleza. Enava munnange mukuwemula. Ebisigadde byonna byonna bijja kubeera nga ate bitambula. Bulungi bingi nnyo byayogedde sigena bikudiramu. Anti bagama anti akudira muluyimba munnange taluwomya. Kankulikireka akatambi kano. Ogene maso n'okubeera nga ate okekanya. Nenga nkusaba ekintu kimu. Subscribing ate kaakadde olimu kubeera ng'ate omissing out updates. Goodbye for now tosetuka. Pasta Bujingo alikira uwemula naye yagambye mbuki Bujingo n'avaayo omusima abayingira eno bakola biki naye nze ndowooza bw'aba ayogera ebigambo nsuubira abikeko mulimu abaana abikengako obuzibu bwa Pasta Bujingo obumanyi abuguma nnyo abugujja bwatuuka ku kisituuti bw'ati n'alaba ku bakazi ab'eyerusa ayogera bimukoze ensobi kibadde kyetangisa bimukoze ensobi kasita otandika obuguma nnyo n'osanga alina obugule. Chovola bisele bisinga akole nsoi amaliza avuye mukazi we amaliza avuye abana abukira amuvuma nga yamuvuma ati yamuvuma ko mutategera bimako ne Suzanne Moveri je wanvanga nga tategera ne gofunye tategera no labanga ashito ina chakola no gumira na tategera akwala na baba gobelezi baba pasite ba sema bonna Otegeda mutibasa. Kandi gazita tegera kuba mulimu olumu nola ba Pasta Bujingo nga yogere. Muli mamba abere omugo golaba bini, golaba bini noloza banate baso. Kisenge mugobe ngenkera gwa dayera. Tanyuma muchi. Mbwa mukazi atanyuma mu kisenge mugobe. Ati atanyuma mu kutunula. Atanyuma mu kisenge. Mu nkubiriza abakafumbira mulebe kwambala ngo ye mu nyumba. Ngero dayo moyo chacho saba. Ne dacha kolanga kojja byonna ogendo. Gomanyi basenga babasera. Gomanyi basenga akologwa senga mu bubondo bondo. Mu chacho mbamu abana abato. Bujingo tayina Sunday school. Muli mabana ya myaka 12. Tayina Sunday school. Talina. Bonna basoma ababulira. Akola kwa ujumla. Najalale. Eh mubera wa mwe na. Kwa ujumla. Bannange kati munna ebigambo bibba binene nze namuwulira omaliriza ogamba otya manager mubere gawube ng'oli mu nju ng'ogawuba taba na bamba tutuye mubere sineno sa omukazi ayina ebbere liringe tukamba agenda kujja mu saati ng'alikoma wa ningamba bannange tuli kuki kati aba bantu be basoma kuba omuntu eyasomako nzibibye kisintu ebingamba nawe temuka kabantu Pasta Bujingo akondeminga ebisiyaga bye bwe yawasa bwe yasula omukazi we nga tetwavaine tukaa Pasta Bujingo kyogereko
buli omu alina right, waba ayagala akyogereko, waba tayagala takyogera, kati tunaye tatukijjirako nnyo, manyi kasita Bujingo naye ayogera akajanja, okutijja kwe okutya, Bobi Wine ayogere, aveeyo ayogere, bw'atayogera, simanya Uganda erimatiga, Bobi Wine yakulembera Uganda, oba yabireeta, oba muli ku mugongo, oba yabireeta, muve ku Bobi Wine.